Naye mwe. Hey, ingaba wamba kisekka. Ngamba kisekka no we South Africa. Omuna struggle. Ere ya sisinkana principle. Ya South Africa. Nabulu okutupa mapama fena kumitwe ku apu eno. Abana banupu ngaba wana kisekka. Na yeye avuddeyo ayogera ku ngeri gye yawambibwa. Ate we njogera abakomerera mukomerere. Anange struggle cheki. Eh? Wano yotufayo ne tubagamba nti abantu abasinga obungi abakyasinze okuvaayo ne bawoggana from nowhere bali planted mu struggle. Nga mugamba oyogera bikiggwe ebyobufuzi tobimanyi. Yes, I'm not a politician. Sirimu na byabufuzi era sirina kibiina kyempagira. Naye kisekka njagala ove mu kulimba limba ensi. Ova otya mu buwambe ate n'otunda ekyobugagga kyokka ky'olina. Okay, kisekka. Bw'ovira mu buwambe n'otunda emmotoka yo, pulaani yali yakufuluma South Africa, wetogerera oliwa. Ye bannange, abawambye kisekka. Mwandibadde mukuumako okusesema kisekka. Kubanga abana struggle bakyabanja kibalama. Simanyi kisekka gwe waleeta hashtag twagala kibalama tobanga ate gwe omu kwabo abaalidde ng'ate waleese diversion okutta engombo ya kubanja kibalama. Kisekka ddala oli mu struggle oba wali mu struggle oba wali planted mu struggle. Ekitufu kiri nti omuntu omu yeka yeka bwaati. Eyavaayo ne yesimbawo nti kata ayagala kulwanirira eggwanga Uganda.